ichawa tonde sa wallahi awante basinza Allah basinza miti awante basinza Allah basinza mayembe awante basinza Allah basinza Jesus Christ awante basinza Allah basinza kaburi awante basinza Allah basinza nyanja basinza bibira abanga abalungi abebitibwa eyatutonda ensonga lwaki yatutonda nsaba Allah atukwatireko tutuukiriza omulimu ogwo gw'ebbeeyi obadde okimanyi nti Allah jalla jalaluhu buli lwakusaasira n'otuukiriza ensonga lwaki yakutonda Allah tasigaza kyakukuwa okuggyako Allah kuwajjana. نعم حديثي يا معاذ بن جبل رضي الله عنه زي تيغال ناوي جانغو وانو شنو نيري وانو جنو نيري وانو مچبولا الله سبحانه وتعالى بوليرو تومسينزا يكا nga tetumugasseeko bintu birala Allah abasigaza option ya kutuwa jana so Allah atukwatireko ku mulimu ogwo kubanga si mwangu kathiru minan nas bangi mu bantu yaabuduna Allah basinza Allah wahum yushirikuna bi nga bamugattako n'ebintu ebirala bangi nnyo olwaleero abantu sibashiriku olw'okuba alinawo akaki akasente kasente ali ku bukulembeze bwaggibwa ku bukulembeze oba kasita bamutunuzaamu omudumu nti agenda vaako abasamize bonna kiriku nga bakyali balamu kasita alwala ekirwadde ne bakikebera mu sikaani emukono nga tebakiraba ne bagenda mu sikaani ennamirembe nga tebakiraba ne bagenda ensambya nga tebakiraba kiruddu neegamba sitegeera kikuluma agamba nti ekitegeeza wekiba tekirabika mukono na mirembe nsambya wuyo kibuli kiruddu kitegeeza duno lumbe lulala si lumbe luzungu lumbe luki lumbe luganda oyo ayolekedde kati agenze okusamira agenze kunyonya nsaasi agenze kuyimba buyimba bw'abalongo agenze kusaba lubaale avudde ku Allah tabaraka wataala kati abantu bangi bakyali basiraamu olw'okuba mwana muto tannafuna bizibu bagamba abaganda nti akula yakola ki yaluga bw'akula atandika okusala amagezi agamuyamba otuuka mu bifaananyi ebyokugatta ku Allah tabaraka wataala ni baganda bange mikwano gyange abalungi abakunganye mu nyumba eno ekitiibwa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala jiyagamba nti wa annal masajida lillah yagamba jine mizikiti gya Allah jije rabbul alamin fala tad'u ma'a Allahi ahada yagamba togezanga tekakutandanga ayina osinzira mu mizikiti gye Allah ayina osinzizaamu ebitali ani ebitali Allah subhanahu wataala kati ffe abasangibwa mu bifo bino tuli baddu ba Allah nam yekka gwe tusinza jalla jalaluhu tetumugattako bintu birala nsaba Allah tukwatireko rabbul alamin tutuukirize omulimu ogwo ababaka bonna bonna Allah be yatuma yabatuma kusomesa bantu kusinza Allah yekka Allah yagamba nga tukubira ekifaananyi ku banu Israel yagamba nti wa idh akhadha Allahu mithaqa afwan wa idh akhadha Allahu mithaqa bani Israel nam barakallahu fik وإذ أخذ الله ميثاق
ميثاق بني إسرائيل ألا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا. أولا وإذ أخذ الله ميثاق بني إسرائيل جكدا متسيرا الله ويقول إندقانو ويقواتي إندقانو وكتيوه نابا إزرائيلي نابا إزرائيلي أبقامت الله ألا تعبدون إلا الله الله أبقامت مغزانكو نمباكو تمسينزا وكجاكاني وكجاكو الله أولي الله جاري مبابانو إسرائيل كمينيما جابا النبي أباسوك النبي محمد صلى الله عليه وسلم الله يمغانا يبغانا بإزرائيلي وكباكو تبسينزا اشتري الله سبحانه وتعالى إذن الله أبقامت ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت الله غمتي أمزم الدلا مبرتبين كنا مبربان تبنا وبالي الله يتمام رسولا يتمام ومتي ومبك أجنى غمبا بانتواب وبيبا متميم أولي لك أغم الله أن اعبد الله أبانك مسينزاني مسينزي الله شرقلو شر رب العالمين أن اعبد الله مسينزي الله وجتنبو الطاغوت مويسامي مبيري ورنيو نبي بسينزي بوا يبتلي الله جل جلاله سب الله تقواتي ديكو والله نبي محمد صلى الله عليه وسلم وكمان يانغا تجامبو بسيرة مسجى كوسا غيرك يا كيرا انغا كوماچا نايوكي بيجامبو بيني ميرون دي ميكا إيشار والله نبي دمو أكوونجز بولينك نزيفوكا انتينيرزا إزو كوماچا ناكاچي ناكوونجز يا جامبا انغا الله اللهم أي كتونا وانغ أعني كسبو نيامبكو أفن اللهم إني أي الله مزيما درانزي أعوذ بك نيكينجيري زناوي من أن أشرك بك شيئا أعلم وكبيرا نانكو غتكا كانتوكو نا نانكا ماني نجونو شريكي وأستغفرك إلى الله كوين نزا من يكشرك غوين كولا لما لا أعلم كوين شرك غوين سكولا تي غوين كولا نسيمو من يبي سبانغ الله يمرون دي ميكا كما تنا كونجز اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم ebyo bigambo nsaba Allah bituwe tubikwate kumacha bigambe Allah kubanga kyangu okuwangaala leero nitusaala fenna tusiba fenna tulinze mwezi gwa Ramadhan gubulako kati miezi ziringe esatu ena ye esatu ena dejawera esatu kwebiri nga tuyingide Ramadhan abantu bali mu umura mu kitundu tutusibisa mu Shaaban abantu bali mu umura abantu bali mu betekera hijja ninga te mukusinza ko basinza Allah bamukatako nebintu ebirala nga bayina entegeere egamba fo busiramu bwagenda okujja bwatusanga nebyaffe kabentu na bakusiramuka kuba fo otusiramuka Islam is the total submission to the will of Allah. Obusiramu kwewaayo wenna n'okwata entegeerayo n'okwata obusungu bwo n'okwata enseko zo n'okwata ennaku yo n'okwata essanyu lyo n'obuli kategeeza gwe n'okakwasa Allah. Nga bw'olaba omukyala mu mateeka g'obufumbo amatuufu bwe yeewaayo eryani eribbaawe mukyala nga yafumbirwa
ngaina katya Allah yenna yesitula entegera okwagala kwe none noye ne yesi nabikwasa omwami we oyo gwe yasaba amaki amahali webo ino mchala ngebyo teyabikuwa ya kufera eri abachala nga wamufuna nenga taganti nze ebibinjagala kati gumo mato byagala wetereze okuna abasiha okuna abanzaali lolo akusatu nze nabalwa kuna kumachia ateke tonya wikejja je bali waliwo mwami goba ngambye mwami atanaba mwami mchala nafunye information yo jo yo mwami atanaba mukambwe mukambwe taya Allahu akbar okumanya ntayagala kunaba nebo okwata kubafu musawaze okunaba atandikira okuyoma kato bafu jitwala wa tayagala kunaba kumboko anabira nange anabira muzimbi oli aganyi ngambi abazimbi batanaba banabira ku mulimu abazimbi banaba ne tebatera kunaba kira tebatera kunaba mubiri gonna asoka najjamu empale esati nasigala mu mpale kati nakutama baba bagonda emigongo nakutama nagamba munne potent soko njire ayiwano nene kamana gakirira side naga ayomba kuntobya nawe nanabe nkwawa kanagamba mbu agenda tuke wakambwa nawe ngiri bambi jaba akoye atuke wakango mbiri gufunye empewo era obulwadde buli ku balimi abazimbi n'ababoda illa man rahima Allah okujjako Allah biyagondeza jukira woba ova mu nnimiro mulimu ennimiro ebamu emirimu egy'amaanyi ojja otuuya nyenga omubiri gubanja amazzi kootuulamu n'otanaabirawo ne buwungeera gusaka empewo olw'obukoowu oyo tatuusika mu kiyigo ate abe nga yafunye ku wuzu najjako akataka kano akasookaawo awuluguma nga omugambye okunaabo kati n'owaboda jukira ababoda ffe tubeera mu jaketi ne kudduuka nga ovuddeko ku picha ogende ovaako ne jaketi yo nga tokyawulira musana eva owulira empewo kajukira ojiyingiza saawa nyezi ekiro ttaano nga akawewo akaokafunye buli weyambula wooti ojjako bujja saati kasitosika empewo eneriwo kati bisimuka allahumma amutu wa ahya oyabalagawo oyeyebise ne ogenda mugamba ki ngebikunta bibye anza ogamba jjako esuukaayo nze sidda mu mazzi saawa zino nempewo enkoze ki empiseemu ekati nsaba allah atusaasire kati nabbi waffe muhammad sallallahu alaihi wasallama yalinga asaba allah mutasa shiriki kati abasiraamu ekiyitibwa obusiraamu kitegeeza muntu yenna kukwata ntegeera ye nagisa mikono gyani mikono gya allah subhanahu wataala fe abasiraamu tetukola okujjako tukola allah byakolaki byayagala byeyatukkiriza era tukakasa nti bwetukola byatayagala tukakasa tuba tumusobezza nti ova olaba tumugamba tusaba tukolaki kutusonyiwa kakibi nnyo okubeera mu busiraamu ne bagamba nti allah yagamba n'ogamba aa nze mbadde ngamba allahu akbar gwoba toli musiraamu waliwo omuwala namulaba yakwogera statements ziri bbiri yasooka yajja ngayambadde akatambaalo
kati waliwo yamugamba kwati sigidayo munnange omwo ina sigide nnungi yandibadde nnungi nnyo singoji osinga webikkirira Allah najja mu kamera ngaraddeko akatambaala byonna n'abijjako nasigaza omutwege mukalu kanaayita kiwiigi n'akyambala n'agamba nti bino buno butambaala si mmwe mundagira n'abijjako mu kamera n'agamba katonda atunulira ate enenjogera si yabasiraamu enenjogera yabakafiiri katonda atunulira muki bakulimba bakulimba omutima gukwatagana na amal al iman mirimu gyabuki gyabukkiriza omutima ye system efuga obukkiriza bwaffe munda ebiyungo bino byebi reflecting ekiri muki mu mutima gwe n'otugamba nti nze mu mutima gwange nze munda omutima gwange mulungi naye nga tukusanze okutte omupeera okuba akaana kamwaka gumu n'ekitundu olw'okusamba ekikopo ky'amata kanjagala ombuulire tutwale kyokola tutwale kikuli mu mutima olaba n'omuzungu eyali atamidde yavaamu ekigambo eky'obutegeevu n'agamba nti action speaks louder than saundi gwe kakoma ku mwaka gwaffe ne bakajjawo ebikolwa byatuka nnyo okusinga ebigambo ogamba omuntu nti nja kukuba n'omukuba kiriwe kisinga okuwulikika oyinza omuga emirundi amakumi aga nja kukuba nga tawulira nba oluyoolu nadduka kilomita 10 kuva wemuli gavumenti egamba mugyewo obutandaalo obwo ngenda kukozesaawo nga nti yetuwulidde mugyewo obutandaalo obwo yetuwulidde nebagala mugyewo obutandaalo obwo tuwulidde egenda okujja ku makya nga weebuli neereeta gureda balina zikakono zino neeroka ekuba akakanti niko luyimpa kakasuka muli nekasa waggulu ku tipa sinotraka nesitula kati eno kakono tosobola giziyiza tosobolampa sinotraka kujjako byebataddeko kati olunaku lwe batisa ebyo ebintu nenaku zamaze nga abagamba osinga kujjukira olunaku ki adhani kale katumale okwazi insha Allah. Allah akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، بكنا بانغ بسلام وبالونجي تغنزو جيندا مؤذان مقوازينا bagame tuwaliwo muzana mwano mwala hedja na agama nti batila nyo chogera manya bantu abamu dinozi media dana media zinezajja abera wawo neenga ina pasta kwa gobedena nam ina tv iyo pasta kwa abera sera bie bisinga kuwanga neokusumesa kwa abwe kulimu nyo komedi mungi kati ba getting an interest mu TV za wene ba pastors za kati ne bafuna enjogera za batali basilamu ne bagala bazeewole bazilete mbuki busilamu bane fe mbusilamu tetuogera era tetukola okujja ko nga tulino obukakafu obuva mu Qur'ani ne mu Sunna za Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Njogere gama nti Allah akebera mitima. Uyinzo kunda banga nze sisara. Naam. Nenga ate ndi mulungi nnyo maso ga Katonda. Nyinza nokusoka ne mujjana. Nga gwasara bakyakola ki? Bakyakubuuza. Allahu akbar. Your statement ya bagayavu. Buli agayazo mutima gwe. Agumizibwa n'obugambo bwe butyo kitufaayo de tosaala kasite kirungi ogondera muzaddewo ate Katonda agamba ata kugondera abaki kugondera abazadde bayina entegeera egamba nti newankubadde nti nze seebikkirira naye ng'ate mpisa bulungi abantu nze nsinga ggwe ow'ekikaaya ng'oyomba ne banneibabu ekituufu kyennyamiza okubanga ate weebikkirira ekikaayo ate ng'oyomba ne baani ne banneiba naye tekitegeeza nti atayomba ne banneiba asinga ow'ekikaaya ono ayomba ne banneiba avunaanibwa lwaki ayombesa banneiba ate atalina kikaaya avunaanibwa lwaki takola ki teyeebikkirira kati abo bombi tekuyakkirizibwa kwewaana kasanze nina ekikaaya nja bavuma mbamazeeko akaalo kano oba kasanze siyomba nsingira ddala ab'ebikaaya nedda obwo bugayaavu ate wama llahu bighafirin amma yaamal azzalimun allah si mugayaavu ku bali azaamaanyi bye bakola kati ffe we tubanga tusiramuse entegera yaffe yonna tugikwasa Allah. Abantu bangi twayingira mu busiraamu naye ate twagala kukoleramu bye twali tukola tonnaba kufuuka baki basiraamu. Oyo omwana y'omu yazze n'agamba embu ye tasobola nze sofumira musajja nga musiraamu naye ng'akyogera muki kyogera nga musiraamu sisobola kufumbirwa musiraamu onoona babyogera nno nga sooyo era akiikiridde bangi kulwaki mubasiraamu bawasa abakyala bangi oba oba temwagala tufumbira mukole ki muleke eyo naffe tetubaagala ffe naffe ab'emitwe emyereere abatalina kye bagatta ku ddiini twala kawaali w'enkoko tetwagala kategerekese bulungi era bw'olaba yakuyimirizza ng'olina obwongo bwe butyo era omanya mukwataganye allah tagatta bitakola ki bitakwatagana kati nze omala okuŋŋamba nti saagala basajja basiraamu sisobola kulumwa kubanga mu bakyala kkumi omu agamba nti saagala basajja basiraamu alhamdulillah nga mmanya nti ono wamasi kilaasi yange
kubereri yabasajja yabasala irango bongo webuti nandati natonga chisala nenga chigamba muza bakala asala basilam ah sina interest nyumba chada basilam bana masala bana babi kozi banu banyangu ira nyo kubola ba ene namba ya anyoyo magi aha ate wansedako oyavo kubani trese ate wansedako enti oyo enjomuliro njomuliro nti obalabye bonna abachala abanne yunira si basilamu kati nza basilamu sagala kumanya nechira lenyambala yawe si tensanyusa nuwaso mchale nai nentumbe najibika linga kwe walowe chisajje chagamba mukazi wacho bananga nsa wallahi ntase bisajja we bityo okujja makagange mungabye saba abana kubanga akadde ko nabiki ndakujja nesa wallahi chiba chijja achimenya akagere chifunebwa akagere chigene mudwayo chigene okujja nga bamutwala kubanga wabajja yegonza mukanzu nitinyirira ntinde ne maseka nokati masha Allah Allah mwana wange amuzuri do musajja omusira ne ato mwala abasemuka kubiranga akutata wamanzikirizibwa okujja kaka akatambala kangi olokuba ndine ba wange mukubo ndi anya kigambi mwana wange yabingamba kati wiki zinga satwa yomba buli lwadda buli sago bigiri babu chabasaka tambula nawe choba nalinjagala kuwasa kafe ne bansiba kugwe kati ngoma nyawoli goli na ye si goli no kuba na ye ejo muslim ya tingamba maso ku maso naga second muchikemu nimugamba omainti bawanga yomba ole nyambala yange yatoka no mukolera campaign namuletera bayaye banne ah abambala damage nebamu kusakolinga sigama sakolinga okusomero ngamba mweto olola kati nebatandika emboozi naye ngerumba ye ne omuna imidia nagati kati nzo ndaba ngokwata figa yo neno ngojibi kani yakwe mama buli sawa kufiga gwe jolina eh ololu mu chikole kubanga ekironyo wamiona yabyagala omucha shaitani yenyinyi muzi auto soma dajitadde yo شيطان الانس والجن من الجنات والناس مسلمي الله بيرنو وبيرابا بيتوغيرا بابي كوغامبو روالرو نونيغا نوغاما سيبيا غورا نبابي كودامو غوكوبي نونيغا مكاتون غوكسات مونوبا مانيرا غوكونا نوبا فانانا وشماني انتو مونتو اكوسانغو يامبا دينغا وشانا بودا بابا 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 Shakira we wali kunyumira busilamu wallahi ofuna amanyi aganonye ngo yendaleza asigala kuchalani o sigale ngo nyuma ochimanyi ntibo boyamara bwotyo nosanga shaitan is stani yo mu bantu ne kugamba ti kale kufiga joina wetu asomera siye gwe Shakira ndiyeze oyo mwana ina figo yetu asoma naye erevu nira bibinaka ni byayamba kale mweka dia vayo ngende no genda wama ajala olo ajale ayamadenga omukolimire wama ajala jangu ntu alina kugwe yoshina je mutwala wallahi ona kuwala allah wa atakunyweza no gamba ye lwachi sifana na ngani nga nengoeze ze wali wakavamu oyambalezo obusilamu obadde okyazina tonazigaba ogolaba ngoddamu nga bakuwana nti olaba wokomyewo wallahi wakula bulungi wallahi subhanallah omusiraamu bambi allah yamunyweza kasakabwe nakavaamu bali kumukolo nakavaamu nategabba namugamba tonzizanga mu bintu bino kugwa gusemba saagala kunsomoza ku ddiini oba tobyagala funa ababyagala nze nange saagala byongamba Nengamba abachala ba umushuraiki munsiba chaliyu ngatombulya musajja kastabiringiramo kulumbagana kulumbagana Allah abasajja jebali betuwadde abana abawala ngabamba labika yabamba lasitira wallahi naji musuza namuza makatete ha minali jinnati wanas namamaza na upale No mwalo gendo muga musanti seka Allah sasi acho buzimu na mumu tusomera aya ne mutatuvunulira kubanga mwatugambo gondera omwami
kati umami wanga binunza atebi ayagara ilawe chidi beda kunjocha Allah alisoka yoye bakulimba tagena soka yoye jahanna mbulema gena kuyingiro gogo bakuza mukasenge ne bakukebera bulungi bulikamu notu kogamanti Allah ngonze neche madentesa ndekanzireyo munsi mve mbufumbo bogusa jogo Allah agamba nakuwangaza nogana kati omwana asimwana omuchalo oyo Allah na mutasa nebawangala mu maka ngwa entegera y'omusajja ku dini ndala ngane y'omukyala nki ndala omukyala asika zeri busiramu omusajja ye buli kyakola akola za eri shayatin abana abawala bino mbibagamba fe wajja mu kamera n'ogamba nti sagala basajja busiramu Tuba na chotu filiza. Waka kati nze sino onye. Mwishitegede. Kati abano onye babano. Kati Justin pabula abano onye. Nti wosanga ngomu chikazi watu. Walau ajabaka. Newa kubadamu. Aina kabina. Ebiri masha Allah. Eurususu alhamdulillah. Tota wananga. Wabange din talina. Kubanga. Banja abakaba akabino omukazi aba akyakalina ebbeere wabasi mulungi mu kuyonsa ng'omwana amuwa matagambogo diba likyaliko olususu abamu n'emmere wakati waba n'anoonyeza ebizigo waba afaayo nnyo ku kizigo aba akyalulina n'osanga bbanga atudde kabalaza akaba mugamba nti haji ki nti alaikum salaam omugambye haji ki Mbwaleku msalamu. Tamanya bigenda masu. Akawa katambala taka umuza. Nenga mkabia. Mwalimu nyumba yali naka WhatsApp. Umanyo watuso mchali wakaru umanyachi wa wasa. Mchidara wala wa munara. Katine waka na umanyo mutufu. Katone wakali na oligino. Fetu wa sikazeri kopiyo mchidara. Unavira na oligino. Bagamba atamusuza sana seka na yacha ino origino na yacha kukwako era na yacha alabo origino teke ngwe imogino vira kukubanga abamanya ebintu bagambye akadde konna bakulinze bona akola bichuka umwami waba akuwa saleta chipsi kati bana aba sizes abola nulimi walutegera buli kaungeza inagula chipsi ainagule nkoko temuma nyinte sentence ezimu beola newole atukirize kalenda nga yategeka ogenda kulya chipusi ze myeze eji wata baodirwe kutuseta kudira aina we nojoroba kuluna ko olwabiri mu mwendo omwezo gwa kubiri kugweko nokiriza chipusi nazi stopping ani wana kufe Mwurao waleta ange wako cha utuwa layo. Mwuri da. Mwucha utuwa la. Mwuri, miyake meka. Miyake meka. Gumuchi tundu. Elako wato utuwa la mkudu. Gumuchi tundu. Mwucha aliba meka. Mwucha aliba viji. Kadi. Kati bade mbuza bano size zino simwe go batotwala go bake kizibu ne mbuza ba senior officer tata jalira akakoko chakatwala mu chipapula olorumu kanako ku mikoro magambe ebigambo bino ebintu ebintu ebyatulobesa tuwasaba kyala betulina abamu tebakyabitukolera kati mu Luganda olutuufu tugamba twakola ki twatomera n'abakyala ebyabasindiikiriza bajjeje tuli ebimu tetukyayibakolera era waba anyumya ne bannagamba nti n'abasajja bayaye ekisajja kyansiriwaza
Mwabulichu umusaba chaku. Wanganebu za wa senda azijawa. Banange tachava kwa ya da. E chikumi. Oulida. Sima nashi lako oulida. Walona ya mabanja galina. E asalako obugabirizi. Nawe no salako? Obuyambi. Neva nangi. Oulide. On the senior office. By the way, sawala tugonde za maka. Mpita abavubuka abatanda ingira mbufumbo muwase abachala abasilamu kirumaba ki kirumaba yaye muwase abolabo abola maraba ndabala inyeyo kuliko abasoma kuliko na abamalo okusoma kuliko na abatamanya nti bacha asoma abana abo abewaddeyo okusaala abewaddeyo okwebikirira muwasaba nabo wallahi bumutaba wase bagenda kutende walirwa bagwe mikono jabachi jabaya atena mwe bumuna amisinga bana abatufu mwino kutomera abafu na bawo wasomu wala atuse mbula mu naga matinze nno nembula mu wange serebo mako musajja musilamu gwe nakusasira buchi munge nakuwangala mchana ye Jukira omulezi w'ebitonde mu suratul Baqara ya kifula haram omukyalo omusiraamu okufumbira omusajja nga si muki nga si musiraamu ate yagambye inze saagala basajja bati basiraamu kati ali mu Qur'an ayanukulani ayanukula Allah Allah agamba nga naye agamba okimanyi nti eriyo omukyalo nga si musiraamu wallahi ng'ebitendo byonna by'oyagala gwe ng'omuntu awa nafsi yo wallahi ng'abirina ngayogera bulungi atenga ku wechitibwa nga kijjuvu kyonna omubiri gwego naye nga wotuuka wekiri nga kiyiika mboba ne haje nsanyusa okulava onanywa kajuyisi obande tekipusi gwabuuza ne byonna abyagala ne yeegumyagumya mbwalaga busajja wimba birye ebyo ebintu mubirye tebiba nati Dada no msadi. Paina yotero kugwikiriza. Nga byoyagala byonna entambula. Wekaba kasente nga akalina. Nayo gendo okumala ya kagendo konna. Nomuganti obusiraamu ti. Kale nkusaba toddamu kukyogera ngoze maaso gange. Ta? Nti ate ndi serious. Katuguno gwakubiri toddamu kungamba. Zinali gambye ko nti fuka mukatoliki uba omanyi onjagala ntwala nga nze tongambe bya madini go kakati mbuuzaamu oyo oba okyakola ki naye akulabuliddewo eddiini y'omusiraamu ogiraba si yakuzanyirako mwajja kutereera otereeza ki naffe abaatwala abasiraamu nga baatusomeramu ko ne mu Qur'an Wallahi ba abamu bamenkadda Qur'an yenyindi yakusomera mungu omutwala ojimusomera kanti seka eyo ayo ojimaze aya zonze zimanyi kati ogenda soma neno zimale eyo nkwanukule ani mugumasa olwo zimala eyo kawere ozisobola olese esooka ate kankutereze awo tewali na inna eri anna kati njagala ombuulire gwe Allah mu Qur'an alabirira mumekaffe tatumanyi tiaha oyagala okunzizaako tuli mu muzigo n'omugamba alhamdulillah sigenda kuzzaako naye nga gwe ogusasula nze musajja maka muno kati olaba ate obizza gyali ate nga yeegaana obusajja ate obizza gy'oli ng'abisaba okubeera mu muzigo sika kwa kulizo kagana kuwasa mukazi wakumeka wekibanga ogusasulira zinagamba abantu nze bino byemuwoza kasita nsula wange nze sisula ku mwala nga tooyi yankoma ng'obuuka mwala okugwa mu njuyo abaana mubasiba mukyayi bayingire
Moroko wa sura wange nene mo sura mukono mu town wakati ngani mo self contain di amazi negaje ne metike bintu enkuwa wetana mbiza wansi musuzo niye kuba enjoy bennyoga ne wo kumechoto ebyo mu sura wange buno bulamu bwakiseera wachi ni mpangi sa mansion kastala mpasende zijisa sura mutuje kwa kamba yaya tubazako mwegezi waza tuli muzigo ate omalo zimbe uo enyuma tena bakugwa kuba plaster okuba plaster kati omusenyaze mwegali abana baffe basoma ole wacho chankana nyobongo bwa abana bange abana ambaletera mama sibaletera mujja wawe aka wamata munafuna kati wabodu sigana kuwasa neye soko guminkiriza soko ufune kubusobozi kasto ufuna kado sasula bubi tufunye kusente watu ino kweya galida uwa sabaka zibarala wato mwonsa sute kia ndiba degwe ate ya ndiba dani nganzogu walonda uya kala umusajja ataku wasa ataku zeko neche nonya mchiriwa nzinange bakuba mukazi chigambo kukuzaku eyo landi maindi eyo boom imamu chene ya gamba ati mwagalo manyo mukazi goli na ye unakulogendo muzako loli manya unakonsola na taiga olo mukazi ya sebawe kwari ku midiyo ko nana yoko kagundi kamunade sibitegedde nemfuno mutaputa omutaputa nabintaputira omukazi ya seba olokuba bawa ino omukazi omulala naye ne yetta olaba amageza amatono zinagamba abantu mera kali creative kati omusse kanawe ne wetta kati wadde yagalachi omusse ngo yagalachi chifiriza kanawe nokolachi zinagamba abantu yatutonda yani ya Allah Allah ya gamba tumanyi okuvanga tulimazi ah newe tufane tuvunda akavudde ku mubiri gwaffe Allah akalikodinga ntidera vudde ko kutu ne kuliwe ttaka era kuli mu kifo wechi wallahi ya gamba yaterao annikahu obuki obufumbo na saune talaka nokwa ukana fete tusiba bufumbo bwa bakulistayo obwempeta lokwacha abakazi beba twesibako ne befule empeta kufe inaje na kweli pako patanya ka nze siva wano yes ngatukwatagana utubangade tukwatagana ukakasa sienze wa biroto byo lwachi tovau vao genofune gukola ti guyagala eri abasajja abakwa mu kilasi zoyagala kati nze wonfumbira ngo yagala musajja wa mukyalo omu nze oba otomedde nze ayina okuvanga nkyasoma ntekateka programu zokuwasa nze sayogereza omu nsiri bano bakawere nze sayogereza omu ongamba kawere sigambo ono mba ntegeeza ono kana hagurupu kana akeerere kano kengamba ekibatawanya bano kwesiba ku mukyalo ogu omukyalo n'akuwanvu ya kamala okusoma n'amala okusoma kamala okukola emyaka ebiri n'amala okukola kanveeko ebweru olagawa nze sudiru nze okuwasa kulinga obwetaavu bw'okuwasa nze eri amagezi gange kiringa bwetaavu bwakulya wentuuka omukano ka woteeri nonga ninda munkyatereeza nva kiri gye ndi okulinda otereeza enva oba okugenda mukali akayisiza era abasajja abamu abasitufumuuko mu ssente nga n'okuyomba baakubagaana tamala ganyiiganyiiga waatuuke waka nga embeera eraga baakulya ssaawa kkumi nga ye enjala emugamba kulya ku ssaawa ssatu ez'okumakya ng'ajongera amaani weba yamusamba mugere ng'agiwujja seka ng'agenda wali we bayisiza ng'akomawo ku ssaawa nyanga banyumya omukyala akajja mubuuza simanyi tutonyiigamu naye ntereeza nti afumba oba oyisa ku ssatu nze siku
nisiku inako buzibu. Omusajjo omu yagenda nga namusanga mu hotel. Banangi tuli ku kichino. Namusanga mu hotel ne mugamba. Lwaki muntu nyigiriza mu hotel otuseze mmere atenga mwawasa. Era kute foko naga hum. Ade wanaita umeka. Na oje kuwasa. Ojamani chindeta. Echituleta na mu hotel. Naga balumun nadde waka. Ninga mu mchala oinawo ku mmere. Omanyi fe kati abachala mu kitegeere. Fe tugenda oluusi okuddeeka nga wakoze dda program nga obaza nti muddakika nga abiri ndye emmere ngirewe nti gundi yankubidde simu ansangi nga tugende kati ngenda okusanga nga naawe ate olina puroguramu yo timuddakika nga ana nsaniike emmere nze ngamba kulya mu abiri ogamba saanyika mwameka kati omusajja agamba omukyala owaayi enjala emuluma ekyokulya komukyala nti owaayi togiraba teri ku kyoto ha yangamba namutunuulira ngamba mulijje teke kati nakati binafuluma bitya nga ate gundi yasambye omukazi olw'emmere n'agamba okuva olwo musiraamu bwe nsanga teri mmere obanga si mbege nentula eddakiika nga ttaano nga naba tanfaako nga nkakuba omugere anzija wa nga si nnawasa bwe nnawasa tonakiraba mulowooza obudde tebutulidde oba tonnakiraba sini ofiisa agambye ono kati banoonya munoonye alhamdulillah allah akikuumire by the way oba waakawasa omukyala n'atakunoonya kulya mmere ekyo tolikifuna njabongerayo emboozi endala insha allah mubaraka llahu fikum saba allah atukuumire ku busiraamu ebbanga lyonna tumusinkane allah nga yatusiima mbajjukiza nti tulina puroguramu ey'emirimu ey'omulimu gw'okuzimba essomo lya Qur'an kalamoja tusaba